Wasotia. Webale kuzukukira ku TV nambemu. Bokede TV. Nze Innocent Gusolwa. Kanyomero ka Toli mwavu. Mutuwe gogwe mwavu. Tugenda mu maso kutunulira goal. Ekiruubirirwa. Ekyakuleeta mu ekyo ky'okola. Lwaki oli awooli. Ogenda kubeerawo kumala bbanga ki. Mu lulimi lwaffe olalala tukiyita mission. Mission eri ki? Mission bwegwa abantu baddeyo waabwe. Kubanga mission yabaleese ebyewedde. Kakati naawe ekiruubirirwa kyo goal yo gye twogerako. Walo kampani emu bagiyita McKinsey eri mu America yakola research mu bantu abawerera ddala 15,000 baagala bababuulire abantu okutuuka ku ntikko. Twogera ku ba MD, Managing Directors. Twogera ku Chief Executive Officers. Abantu abanene, abamaanyi mu ggwanga. Lwaki batuukayo, abala ne batatuukayo. Kikwatagana ku bitabo, nedda. Oyinza okwesanga nti abakulira ali ku ntikko bangi abamusinga ebitabo. Abasoma kumusinga nenga yali ku ntikko. Oluvannyuma lw'okubuuza buli mukozi yenna n'abantu abakwatibwako kyetagisaki okutuuka ku ntikko. Entikko gye ndowooza gye njogerako mu business abantu n'obalaba mu Uganda ng'obalaba nga ba mugenzi mulwana nga bawava muno nga bakirumira Sudiru n'abalala kikwetagisaki okutuuka eyo mu government okubeera minisita w'amaanyi n'abalala mu education mu science wonna w'ogenda mu bulimi n'oyogerwako nga b'olaba agasekalala nti mu bulimi gwayogerwako kikwetagisaki. Research yazula nti kikwetagisa kuyaayaana, kikwetagisa kwagala nnyo, kikwetagisa okufumbirwa ekyo ky'oyagala okufuna. Omusajja omubambooza yali Ford nti nno okola otya okufuna ssente ffe tugezezzaako zitulemye. N'amuyita n'amuwa omwami omulala ne bagenda ku mugga n'agamba ngoberera ne bayingira mugga n'akwata omuvubuka ono omutwe n'agusulika mu mazzi. Mvubuka n'agezaako okwerwanako nga tebijja neyerwanako naye ng'omutwe agunyize mu mazzi bw'ati paka bwe yamuggyayo ng'omuvubuka aziyidde agenda kufa. N'amugamba nti kikyobadde owulira wansi awo ng'omutwe tugutadde mazzi. Musajja n'agamba mbadde ngenda kufa. N'agamba kikyobadde osinga okwetaaga mu kaseera ako oleme kufa. Musajja n'amugamba nti oxygen mbadde sikyasa, sina mpewo gye neetaaga, sina mpewo gyenfuna kusa, n'olwekyo mbadde ndi bubi ngenda kufa. Musajja namuddamu n'amugamba nti n'olwekyo bw'oba olina ky'oyagala ng'okyagala nnyo okutuuka ku mukka gw'ossa nti ofiirawo olwana nga bw'osobola ofuna ekyo ky'oyagala okufuna okifuna. Kubanga abasinze abantu b'olaba abo bayita bulumi. Obulumi obw'okusingayo ekyapa eky'enju eky'ettaka eryabwe, obulumi obwa buli ngeri, naye nga beetegefu bafune ekyo kye baagala era baba bamalirivu, baba tebabivaako era baba basobola okukola ekintu kyonna bafune ekyo kye baagala. Yinjawo, oteekwa okuba n'okuyaayaana, oteekwa okuba n'omuliro, tokubeera n'okwagala nga ky'okola ky'olowoozaako ng'oli mu kitanda, ng'oli mu kkubo, ng'oli ku mulimu, ng'oli buli bwantu wonna ky'olowoozaako nkiterezezza ntya, nkyongeddemu ntya. Mirundi emeka gy'olowoozezza ku bizinensi yo okumanidde kika 30 nga tolina n'ekirala ky'olowoozaako okugyako bizinensi yo, okugyako obufumbo bwo nga bwe bukaba olowoozaako eddakiika 30? Kyetaagisa nnyo obudde bw'oba otaddemu buba bujja kuyamba. Oteekwa okuyingira mu kintu ng'okyagala. Bwoba tokyagala kyagale. Sala magezi gonna okyagale kubanga kye kigenda okukuliisa, kye kigenda okulabirira famire yo, kye kigenda okubeezaawo okufuula omuntu. Bwe twali twakayingira amawulire, waliwo mukwano gwange Jack sinkanye juzi mu Lubiri e Mengo, lyabadde ebbanga gwanvu nnyo okusinkana Jack. Jack we twayingirira amawulire nga twakamala okusoma, Jack yanjigiriza bingi. Neegombanga nnyo Jack, n'olwaleero nkyamwegomba. Jack yali role model. Jack yali akola buli kintu kyonna. Kubanga twatandikira ye stories ng'aziwandiika ne mu mpapula ennene era nga yatuyigiriza engeri gy'osobola okwanguyirwamu okuwandiika n'ebirala.
chali cha kwenyumirizamu nolwa lero jaka tu cha kwenyumirizamu webale abasinga oli kitundu tundu kinene biwatuyigirizera tuchaso okubanga tubitwala baso juzi bwensinga na jaka misinde jaka twayingira na ya maulire jaka na agamba tegasa sula maulire gayinza okumuze mabega tegasa sula nga bwe yali alowooza nagenda mbirala mbadde tute miaka ngeya juweze tano nga siraba jaka twaze mu tutsenka na tunyumiza dala bintu bingi ne jaka yangambye nti yagala koma mu maulire ekintu kyansanyusiza nnyo akoze era akoledde ddala zimbye enjuye ayina emmotoka yeyanjula yawasa ebintu ebisinga abikoze neyagamba nti ebintu byakola tabiwulirira mu ddembe tasanyuka ku lwekyo ate yabadde ateyeegomba ffe nga te jaka yali atusinga ffe ffenyini twegombanga ye naye nga manyi wana akomera wonna jaka ajja kusalizaawo kubanga akyali jaka yomu chefuna mu jaka nti ekintu ne bw'okiyingira naye nga tokyagala ne bw'oba ofunayo sente otuuka ekiseera nga sente si ensonga bw'oba ogezezzaako ekintu okukyagala ne kirema oluusi kiba kyangu n'okivaamu obuzibu obuli mu kintu ky'otayagala nti buli ensobi lw'ebeerawo ensobi entonotono gw'ogirabanga ennene ensobi bwe zibeera bbiri gw'olabanga ensobi ekkumi bwe buzibu okuyingira mu kintu nga tokyagala nnyo nga tokyagala kisembayo ne bweba bufumbo nga wagenda mu bufumbo mubutuufu nga olimba oli tomwagala otuuka ekiseera era nobaga tomwagala kubanga mu ntandikwa wali tomwagala kye kintu kyetwogerako nti jaka yanyamba nnyo waliwo omusajja omwami yakola ku CNN bamuyita Richard Quest y'omu ku ba reporters edda twali bato nnyo reporting nga akalulu ka America akabushi nga akyaliko omwami Richard Quest yayogeranga nnyo mwavu kati wabeera mwavu nga yogera nnyo ku speed nga yogera ku speed kati ebiseera ebisinga ofuna amaloboozi agalaga nti tojja kusobola tojja kumalako ekimu ku buzibu bwaŋŋambanga nti njogera mu bwangu ku speed abantu ebigambo tebabiwulira ekirala ne baŋŋamba ndi mwavu nnyo kamera simanyi bigenzi bitya n'ebirala ne jaka yennyamba okundaga omuvuuka oyo omwami yo Richard Quest yali ayogera ku speed nnyo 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 oluvannyuma n'ambulira abalala bannamoli of course aboogera ku speed naye nga bonna baamaanyi kintu ekyo kyanyamba nnyo kubanga abasajja baali banzijjo ku mulamwa ebintu nga ndi kumpi bivaako ku lw'ebigambo by'abantu bye baŋŋamba n'olwekyo nti ekisenge ne bwe kibeera kimu mukisobola okibeeramu abantu ekkumi kasita mba nga emyoyo emitima gikwatagana buli omu ayagaliza munne teri ayina taabu ku munne ne mulumu y'emu naye kiba kikomera kiramba temusobola kubeeramu babiri kasita mba nga temukwatagana temwagalana mulina obuzibu bwammwe n'ekiba kikomera kiramba so ate mulumu emu musobola okubeeramu abantu kumi kiva ku mutima kiva ku ndaba ya bintu buteesonyiwa kumanya nti nze kyandeeta wano okola noono munnange kyamuleeta kola buli omu akole buli omu adde yewuwe ne gwe n'ogaana okukyesonyiwa n'osalawo olutalo kuluteeka ku munno naye ejjokola bwe buzibu obubeeraawo n'olwekyo buli muntu ye n'abeera n'ekirooto kyayagala okufuuka n'ekirooto ky'oyagala okufuuka kifuuke leero tosobola kifuukira eri mu myaka etaano myaka kumi gy'oyagala kiki entegeeza bw'oba oyagala bufumbo tandika okweyisa ng'omufumbo emyaka gino esatu ena abaagala okuwasa bajja kulaba nti oli bufumbo matiriyo bw'oba oyagala kubeera mukulembeze tandika okweyisa ng'omukulembeze abantu bennyini bajja kugamba nti jangu otukiikirire bw'oba oyagala okubeera businessman tandika okweyisa nga businessman era bajja kulaba bagambe nti asobola obusobozi oba katumuyambeko bwe tuti bw'oba oyagala lugambo lutandike era abantu bajja kulaba nti gw'oli wa lugambo kyonna ky'oyagala naye amakulu gali nti beera n'ekiruubirirwa ky'oyagala okukola nga bwe twagambye jjo nti bw'oba olina gy'olaga osooka kumanyaayo bw'omala okumanyaayo kikwanguyira okumanya ky'onookozesa nti ogenda kulinnya booda ogenda kutambulayo obutambuzi olinnya train olinnya nnyonyi wa gy'oyagala okgenda bw'oba oyagala genda London of course booda tebaamu bw'oba oyagala genda mu kilometers 2-3 booda ebeeramu kati bw'omanya gy'ogenda kikwanguyira okumanya ky'ogenda okweyambisa okutuukayo ekkubo erimu ne bwe libasibe ddala liba liggule kubanga olina gy'olaga
Chicho yagala okubeera. Gotula wansi, njagala kubeera kino, mu myaka 5, mu myaka 10. Kati bono manya tuyagala kubeera ekyo, ogenda kutandika kweyisa bwotyo. Ogenda kutandika kunonya aba abali mu line y'ekyo kyoyagala okubeera. Ye njawulo nti tosobola genda mu maaso nga tomanyi kyoyagala. Gw'oyagala ki? Oyagala kubeera ki? Kyoyagala okubeera osobola okitandika olwaleero. Obuzibuli nti buli omu ayagala okubeera obulungi. Naye omuntatuulanga kaawo n'agamba njagala okubeera obulungi naye ntya. Kati bw'omala okumanya ekyo n'olyoka okuba plan. Abalala bagezaako bafuna obuzibu bw'okulemesebwa bo bennyini. Bo bennyini be beeremesa. Beeremesa bitya nti wali owuliddeko omuntu agamba njagala okubeera dokita, lawyer, naye asiina bwongo. Nayagala okubeera yinginiya naye ha ekibala ekyo. Obawulira bulijjo. Njagala okubeera politician naye abyatya gasi. Njagala okubeera father ne ha obutawasa. Ebyo byebikugaana okufuuka ekyo banno kye baafuuka. Kubanga gwe oyagala kufuuka bufuusi nga tolina ky'okozeewo, tolina ky'ofiiriddwa, tolina kwerumya kwonna ofuuke bufuusi ky'oyagala. Oteekwa buteekwa okusasula omuwendo nkyogerako buli kanaku. Ky'oyagala okufuuka waliwo ekkubo kuyita mu ttanuulu yennyini. Olyoke okifuuke. Nga bwe tugamba nti emirundi mingi abaana abato be tuzaala baba n'ebirooto. Era bababuuza nga bakatula P7 wonna kebe senior 6. Njagala kuba kino, njagala kuba kino, njagala kuba kino. Ye, asobola ddala okifuuka. Naawe nga bw'osobola okufuuka ekyo ky'oyagala. Enjawulo eri nti fefe nnyini tweyuwayo. Gwe kennyini n'ogamba toyina bwongo bumala kola ekyo. Gwe kennyini ne wejjamu n'ogamba nze sobola kusobola. N'otuuka n'okwogera ekintu ekiswaza nti nze gw'olaba sisobola kutereka ssente. Nga bwe zizze zonna bwe nzirya. Wabaaki? Ovamu otya statement nti nze sisobola kutereka ssente. Era zonna nga bwe zizze nze mbanga enda zirya. Kitegeeza gwe ng'omuntu osobola kwemanaginga. Kitandikira mu gwe. Era gwe weenyooma. N'ogamba ebyo bye tegusuulwa nze sijja bisobola. Kati awo obuzibu bwe bujjira. Kubanga okyogedde ye switch gy'otaddeko era kigenda kutuukirira. Kubanga togenda gezaako. Osubulira mu Kampala naye toyagalira ddala kwesembereza na kuwuliriza mboozi y'abantu abagenda e London oba ebunaayira. Bwe kyetaagisa omukazi agamba nti mbeerako musajja omu era abeerawo omu n'abalala era bwe batyo. Tugenda kumaliriza leero tujja kuddamu okukwatagana olunaku lw'enkya. Mbaagaliza olunaku olulungi.